بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. سورة الجمعة. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض. يتندرز الله سبحانه وتعالى يدير مقو نيدير منسمنا يتماين بكتماني يتلابا يتتلابا يتندرز الملك يكباكو مفز وانما الدلا فوق بيننا Al-Kudus wa mutuku vwasani diyo kutukusi bweli nyalye Nitali siga nzira abogibamu siga batakiriza Al-Aziz yoweki wata wangu liwa Mumani gonata abasaze wachino kuhitawo Al-Hakim oya takulansubi Bulika abakuzi chitufu mubudu obutufu kumuntu omutufu هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين والذي يو الله بعث يتم في الأميين مبانفارا لبتمني كواندي كوادوك سماري وارب بير سيريريو الله سبحانه وتعالى يبتم لهم رسولا منهم ومتمي انغانيه وامبوكي نيني تمني كواندي كتمني كسما يتلو عليهم آياته انغالينا اكبر سميرا اما تيكاك الله سبحانه وتعالى رزكيهم غاين اكبر كزا ابرجي Emyoyo jawwe jino kubera nga jikukulira yuallimuhumu alkitabu walhikma abayigirize ekitabu kya Allah neri amerikirimu abalage n'obulunga mu bukirimu abayigirize na hadithi amagezi agakinyonyola ekitabu kya Allah subhanahu wa ta'ala wa in kanu min qablu newankubadde ng'olubeerebye nga Qur'an tennajja na fi dhalalin mubin abantu abo bali mu bubuze obwannamaddala nga basinza ama sanamu مجاهليتهم وبالسر بأبو بيوب تمنيان وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم وآخرين منهم نابرارا نغنبو بامو بانتوبانو بساني الدقبريرا نبي محمد صلى الله عليه وسلم لما يلحقوا بهم أبطان نبقفنا مكسا كبيران غبسين كانوا النبي Tebafuna mukisa gumulabako waddo kulabako aba bamulabako abo bisena balala abatanda bakujja nabo kyekimu kitabo kino kijja kubakwatako kiberenga kibasomerwa kibalagawa inzo okutukuza emitima gyabwe eri Allah babiringa bantu balambulukufu bulungi bave ku nsinga Allah basinye babiringa bayiga ekitabo kino babiringa bayiga ebigambo bya nnabbi ebikinyonyola wahuwa alazizul hakim Allah yewamaanyi ku buli kyonna kyabakutteko abamanyi tebasobola kumuwangula ate takola nsobi wonna baba kikoledde okakasa nti weewa watuufu dhalika fadlu llahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadli lazim dhalika fadlu llahi ekikyengera kya katonda yu'tihi man yasha kiwa gw'ayagala ekyobwannabbi n'abo basahaba be yalunda okumulabako n'abo abaalabako abo abaamulabako ekyo kyengera kya katonda bw'atyo bwe yasalawo n'akiwa baayagala wallahu dhul fadli lazim allah yennannyini birungi ebiyitirivu allah subhanahu wataala akola kyabayagadde nga bw'abayagadde nga tewaliwo kubeera nti aweewa magezi oba ayina gwe yeebuuzaako مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين مثل الذين حملوا التوراة اتفانا نتابا انتوابو اباكوا اشتب التوراة فبيرينغا باتكور لكو ابا يهودي ابا انتوكو بيرزبا موسى عليه السلام ابا يا بين كتم موسى يا ابونا ابونا نرين يوم كباكوا اشتاما تيكا ابا سنغو ونجي انغا تباكا كيرزا ثم لم يحملوه ورفاني من ابا تبيرانغا تباكا تبجمو انكورا بابيرانغا تباكا kibaka kuzisiza nga bigali mu Taurat Allah ikifana nchi ya bawa bafana gana kama sali ilhimari bafana gana ngendogo yi yahmilu asfar
ekkudde ebitali ebyobuvunaanyizibwa ebirimu ebirungi ebiyitirivu eby'ebbeeyi ebisobola kubeera ng'endogoyi ebiganyurwamu yadde nga birimu ebintu ebirungi n'abantu abo webatu bwe baali bafaanana ng'ebintu ebiri mu bitabo bya bimakula naye nga mu butuufu balinga ndogoyi tebasobola biganyurwamu bibisa kibi mathalu lkawumi ekifaananyi ky'abantu abo alladhiina kazzabu biayatillah baalimbisa amateeka ga allah ne beefuula ng'endogoyi erina eky'ebbeeyi naye nga tesobola kubeera ng'ekiganyurwamu wallahu la yahdi lkawuma الظالمين الله تسبح كرمهم لأن تفريا زمان ينقابوا قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين قل بقام يا أيها الذين هادوا بانهم أبا يهودي abagoberezi ba Musa abaagaana okubeera nga mugoberera amateeka ga Allah nezaamutum bwe mubeera nga mukakasa nga bwe mulowooza nga mugamba mbu annakum awliyau lillah muli banfanfe ba Allah min duuni nnaasi obutafaanana n'abantu balala katamannawu lmawuta kale mwegomba okufa muyingira ejjana kubanga ejjana yenkomerero y'abalongoofu enkuntum saadiqiin bwe muba nga kyemwogera kya mazima nti mmwe banfanfe ba Allah ngaba musinga abantu abalala munna mwegomba okufa muyingirira ejjana muleke okubonaabona n'obulamu bw'ensi eno wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aidihim wallahu alimun bizzalimin wala yatamannawnahu abadan tebajja kwegomba kufa mirembe na nnaku kubanga bamanyi bima qaddamat aidihim olw'ebyo emikono gyabwe bye gikulembeza okukola nti si birungi tebibatwala mu jjana wallahu alimun bizzalimin allah amanyi bulungi abali azaamaanya ab'ekika ekyo tebasobola kwegomba kufa kuyingira jjana قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون قل بقام إن الموت الذي تفرون منه انت مزم ورنبو يقوم الدكين تنقبرو bakukwata n'ogenda mu ddwaliro mu ngereyo bakukwata n'ogenda ku muganga omusawo omuganda olabeka enjeera tofa agamba walumba oyo bulijjo gwe mumumirira amakerenda ne mumumirira eddagala egganda oba ery'ekinnansi fainnahu mulaakikum mazima ddala mbakakasa lwe mwajja kubasisinkana awafunda abeere ng'abawangula summa oluvannyuma turadduuna muzzibwe ila alimi lghaibi ebyo yamanyi ebira ebitalabwako washahada n'ebirabwako fayunabbirukum abannyonnyole akawunvu n'akagga bima kuntum taamaluun okusinziira nga bwe mubadde mujja mweyisa ne bwe mujja mukola mu nsi muno يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يا أيها الذين آمنوا أبانكم أبكرزا إذا نودي للصلاة السنجي بيريكو ولد بالصلاة الجمعة ليوم الجمعة كرنكو الجمعة مولد بالصلاة مالزين يقو ودو كجين دو كسالة للصلاة الجمعة فسعوا مانغو مستكريمو مانغو يريمو كمو يكونيا مقرام دوكا يمين دي مزيفيكو وفيس مزيسيلي مستكريمو متامبليو ila zikirillah mugende eri okusaala awali okwogera ku allah ku lunaku olw'ejjuma muve ku mirimu gyammwe nga muwulidde omwaziinyi mugende mubeere nga musaala wadharu lbaia muleke obusuubuzi muleke okutunda n'okugula ebyo byonna mubimma amazzi essaawa kati eriwo yakutendereza allah dhalikum khairun lakum in kuntum taalamuun ekyo nno kyekirimu obulungi gye muli singa era muba mutegedde obusuubuzi obutuufu olwo bumaze okuyingirawo bino ebiwaanyi by'edduniya mubeere nga mubiggalawo mugende mubeere nga musuubula ne allah subhanahu wa ta'ala فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون
وإذا قضيت الصلاة نيسر السنغة مرانجي ودي فانتشروا في الأرض مدهي مساسا نمو سمونو وابتاغوا من فضل الله منو نيبي انجر بيا الله بيا يوى مسلم نيبي يتربو واذكروا الله كثيرا نيه يجمو قرر انجن يكو الله نمتمير بلا بوغرا ودوكا يو بسم الله بوغيرانغو توندا يوغيرك الله بوغيرانغو لنو لما يوغيرك الله لعلكم تفلحون وقوغرك ومنيك الله نمرين لمجمو yokija kubaletera okwesima obulamu bw'ensi eno n'oluvannyuma lw'okugivaako. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. وإذا رأوا تجارة الله من الزنبير يروا مكسره من النبي صلى الله عليه وسلم ويريا سازب الصحابة يبسيريو بصحابة وزاري بسارة ونقو واري والجمع نوجه كونفو ينيني يريا ينجد وصوب وزبا ينجد ونقا ونقا صحابة واري مجمع وبدو بباسو كانغا كسارة نواريو كبسو ما خطبة نقو يشيريكو نقو وايدي السرى يريا ودي نيغا واري مخطبة ومساك يريا يتي ودحيا بن خليفة الكلبي الأنصاري ناين جزم مارينغا بشاني ماري يلينغا كوبودو دي ngabantu imari wewe ingira bakubudo di abantu basobola okubiranga bakungana abamunga bajja kunyimirwa kadodi no inechange beraunge imari yingide abalanga bajjo kusubura Allah subhanahu wa ta'ala gamba abantu bebawulira obudodi nga buyingide kibuga na yenge sale wedde nabyali ku khutba abantu bonna bagumbulu kukana wasigala wo abantu abasajja 12 no mukyalo mu nebasituka nebaduka bagende abalaba obudodi abagenda okusuubula basuubule abalamuzi abalamuzi buli muntu n'abeeranga yeyiridde ebyenfuna y'ensi. Allah agamba nti waidhara au tijara abantu bebalaba ebyokusuubula nga biyingidde awulahwan oba ebintu by'okuzannya ng'obudodi enfaku ilaiha basituka ne bava mu jjuma ne bagumbuluka ne bagende eri ebintu by'obusuubuzi n'ebintu ebyokwecyanga ebyokuzannyazannya banyumirwe watarakubuka naba bwe bakwesa nabbi Muhammadi qaiman ng'oyimiridde nga bwe tulabye abasajja 12 n'omukyalo omu baamuleka ng'ayimiridde nabbi ng'ali mimba lyakyabuulira wadde essala yali ewedde ekiraga nti nno khutuba esaanidde okubeera ng'ewulirwa lwa mpaka kubanga Allah yanenya abatawuliriza khutuba kulubagambe ma inda llahi ebyo ebiri eri Allah mukuwuliriza khutuba birungi nnyo khairun min allahwi wa min attijara ebirungi okusinga byemugenda okulaba ebyemizannyo nenneetanga y'abasuubuzi n'ebyobusuubuzi mu abagenda okusuubula wallahu khairu raziqin Allah ati mugabirizi asinga abagabirira obulungi n'abaana abaswala asobola okubagabirira ne bafuna omugabo gwabwe ekyo kyonna kye yabagerera tebayinza kubeera nga kibasuba olw'okubeera nti bali muswala.